Ulira Matthew 7:13 bwegamba, go in through the narrow gate, because the gate to hell is wide, and the road that leads to it is easy, and there are many who travel it. But the gate to life is narrow, and the way that leads to it is hard, and there are few people who find it. Matayo 7:13 gwali mukunda bango oyagala kugaggawala teweerumya na mutwe. Matayo 7:13 egambye nti olugenda mu bintu ebitaliimu lugazi bwe ruti, era lukubyeko lujjudde traffic jam. Lugazi lujjudde traffic jam era lwangu, naye olugendo nga lwabirimu. Olugendo olwo akakubo katono bwe kati, kalimu abantu batono bwe bati, ate nga kagumumu. Okawulidde? Okutandika bizinesi obeera muntu wanjawulo, tebageza ne bakulimba, era ojja laba nga mubeera batono.